webale nyo kubango che kumide kumukutu The Buzz UG. Na higa na mauli yega kagwao mganda wange Mr. Toyota. Iya wa Dr. Jose Chameleon ya motoka last week Range Rover. Ajimujeko. Gano kakagwao mganda wange chino cheo nyisa atichi swaza. Omusaja ya muwe moto kajimujeko. Soko subscribinge. Onyigene ukadeka notification. Tugende maso nkuwe details zona zona. Luachi chino chivadeo. Oba luachi chino chizewe chiti. Bobo jikira bulunji mganda wange last week. Wiki yona ka video kadeka genze viral. Kamiri abada trending ama mauli legend. Musaja ya legend. Yomuku baimbi abama nyua numu Afrika. Oluva nyuma lwa Mr. Toyota. Okumuwa emoto ka Range Rover mpya. Ira new model ndoza yemu yoka eri wano mugwanga Uganda kamilioni yeka yabadde yakajifune moto keyo new model Range Rover Mr. Toyota yajimugabira ira ka video mwaka labanga Dr. Jose Chameleon afuka mira na era oluvanyuma lwa Dr. Jose Chameleon okumuwa emoto keyo abantu batambuze kibozibozi nti Mr. Toyota yali atamide ira nembapula ze moto kati twazira abantu kamilioni bazimukwasiza azijeyo nazitulaga ndi kitufu emoto kaiye. Ira kamilioni naye ndoza yasinzira kwecho naga matia nze nzize mu family ya NRM oba nkomye mu NRM naye mwala ba muka video yako bobo kajukira bulunji oba bobo chajukira ka video yako ngabwe kali mwala banga basajja champagne zipo pinga wali eri bali kuzibia bali kuziwine era kiraga ndi kitufu musajja yandiba yali atamide era abantu kwe basinzira nti kamilioni emoto keno kandiba kawani naye era kino musajja chakoze Mr. Toyota chibinyo. Ira kamilioni nga legend, baba ba mukoze bubi nyo, baba muisiza mwa maso. Oluva nyuma lwa ka video yako kutambula nga Dr. Jose Chameleon bamukwase motoka Range Rover yafuka mira. Nga yebaza omusajja muwade motoka. Ira discussion zali za amanyo, baba bantu bavayo nga bakomentinga nti Chameleon nga legend. Lwachi afuka mira wasi lwa motoka. Bantu banji bavayo ne bamudiscussinga ne bagamba nti Yesu aziza bintu bingi bibo bibavayo ne badiscussinga kusonga ya Dr. Jose Chameleon. Oluvanyuma lw'okuweebwa emoto keyo naye kati kiri ku ground nga bagamba nti Dr. Jose Chameleon emoto kabaji mujeko omusajja Toyota yechusiza ne edize emoto kayeji yali ya Dr. Jose Chameleon ngesiyo ne labanga bantu bonna bakiraba kati sofa yembera eriwo omusajja abakoze bubi bwabakino akikoze. Pastor Mondo gana maulire ya galesa gamanti emotoka jemwala banga bawa Dr. Jose Chameleon nafuka mira wasi kawani musajja ajimuja kwenkera ira bantu ne basinzira ko ne bagama kitufu omusajja yali atamide ne mpapula ze moto kati twazira aba ira kati Chameleon ye ekiwe kibanga kitufu Dr. Jose Chameleon baba mulabisiza baba muisiza mu amaaso ira ebimu ku bigambo Pastor Mondo byayogeda gamanti bana basajja ba mafia bakukozesa ira ne bakuleka onga ngoli kisati ngoli aonga ngato chalina value ira ye scenario yemu ku Dr. Jose Chameleon engeri je bamulabisamo musajja nafuka mirane ne yeyanza nti bamuwade motoka abantu ne bavaye ne bagamba nti oli legend oli omukuba imbi betu wa respect mu kulukalo lwa Africa oba continent ya fair Africa ne just ofuka mide wasi lwa motoka ngabana ba diamond platinum zibakola projects ezamanyi. So bantu banji bavayo nga sibasanyufu kusonga ya Dr. Jose Chameleon mwala baba Bobby Wine nabalala banji kusonga ze moto keyo wabula fe wano ku The Buzz UG nga mwagami tufe tukuwa update tuchageza ko kugoberera esonga zino tumanye kitufu kiriwo oba kitufu Dr. Jose Chameleon ne moto kakali kawani oba just on propaganda bageza ko kusula elinya lyo oba brand ye bageza kujisula wansi esonga tuchazigoberera gwe choino kola tuva ko kumukutu na watana ba kusubscribinga subscribinga onyigene ukadeka notification omanye songa zonanga bwe zitambula na waina opinion yo choino kola genda mu comment section na osobola kubanga otuwa endoza yo kusonga ngabo bozilabye wano ku The Buzz UG amanya MC Mario UG.